Ku ba money lender abeeyongedde okusaba national ID oba density eza Bannayuganda nga bazikozesa nga omusingo oba nga collateral. Tufunye okwemulugunya mu nsonda eziwerako, so leero tuvuddeyo n'okuddamu okubawabula obutaddamu kusaba density oba national ID oba endangamuntu z'abantu nga omusingo oba nga collateral mu Luzungu. Okwemulugunya kuno kusinze kuva mu bitundu by'e Buwenge mu disitulikiti ey'e Busoga ne disitulikiti eya Amolatar, districts eza Amolatar ne Dokolo mu kitundu ky'e Lango n'ebitundu ebirala okwetooloola eggwanga. Bano ba money lender balina okukimanya nti endangamuntu zino oba density teziyina muwendo ng'ekyapa nti oba ekyapa kino bakibaliriramu. Endangamuntu esigala nga ndangamuntu. Sigamba nti oba eyange ebalirirwamu 2000 nti ogiwaayo ng'omusingo. Nedda, tewali mbalirira oba musingo oguteekeddwa ku density zino. N'olw'ensonga eyo, omuntu atwala density eya munne, omuntu aginyaga, omuntu agivumirira ne balyoka bagikozesa ng'omusingo, alina okumanya nti ekyo kimenya mateeka era tekikkirizibwa, kubanga oli nannyini density eyo oba otyobodde eddembe lye ery'okutambula nga bw'aba ayagala, ery'okweyanjula nga bamusabye density eyo, oba okukozesa density eyo mu bintu bingi, mu malwaliro, mu banka, mu masomero, muki, basaba density. So kiba kikulu nnyo oli okuba nti alina endangamuntu ye. So twagala okukubiriza abo bonna bonna nga okimanyi nti endangamuntu yo oba density erina weeri, oba bagitwala nga omusingo, oba waliwo omuntu eyagikunyagako oba yagitwala, olina okugenda n'owaaba omuntu oyo ku poliisi ekuli okumpi, kubanga etteeka akatundu namba 77 mu tteeka eriwandiisa abantu mu Uganda, akawaayiro 77 ba kalaga nti omuntu yenna awatali lukusa akutwalako, aku anyagulula endangamuntu yo, abazizza omusango, oba oyo agenda mu maaso n'alyoka agitereka oba n'agifuula eyiye oba ng'omusingo, naye abazizza omusango, oba oyo gwe tusanga ng'azikuŋŋaanyizza, ng'akuŋŋaanyizza endangamuntu ng'abo ba money lender be twogerako, ezo gyonna misango wansi wa kawaayiro, wansi wa katundu ako namba 77. So era omusango guno bwe guba nga gukusse mu vvi, bakusalira, bakuwa omutango gwa currency point 48 ze sente z'empeke 96,000 eza Uganda, oba okusalira emyaka egitasukka 3 oba byombiriri. So twagala okukubiriza abantu bano abalina endangamuntu zino mu bukyamu baziddize bannannyinizo, banoonye ekintu ekirala kye basobola okuteekawo ng'omusingo.